moze nkumanyi oli moze nesimu yongiina mukubireko tulabe obeyitamu waddaani lwakubeera nti ensi etunyiga mukwatirawo kala nnyo balwisa nga bulaba mbwe ekijowo nakyambadde kitegeera njagala nnyo okwogera nga tebwenkola kitegeera ofaayo kinze siri musawo nenjala kukulaga nti uniform y'abasawo olwedde ebyo twagifunye kitegeera ambulance ejja so kati ndi busaabala omukulu nga lwe yaganye okurespondinga nasazeewo nze taking a step eddako kitegeera otera taking a step eddako kati wano wendi lino ttaka lyange wano bayitawo busaabala kirinda sel lino naligula nga ndi wakuteekamu ba ennyumba z'abapangisa bulwentos naye tugenda tutandikira mukataka katini kiri kali 10 ku 6 wano wali 6 wali 10 katini nakagula nkateekamu bwa apartment bw'abaana bange basome beeyagale otegeera ebaagala okuwuga nabo baleke balemesa kuwuga otegeera omwana teri mugaana agenda ku swimming otegeera nakkiriza owange bamugaana ogenda ku swimming nakkiriza owange aleke genda kudduka misinde bulaaya nensalawo akataka kange kano nkaweeyo otegeera musobola okukafuna fiti tugenda kafuna nkaweeyo siri dokita otegeera nakyambadde balaga nti tuli ku mulamwa guno Busaabala Medical Center nga bw'okiraba nankulaga nti tuwiringi n'okuwa abaana emirimu omwana nga yasoma obusawo bwa nnansi okitegeera so abasawo mwe bali mu Busaabala ettaka lye lino olugendo ozimbako eddwaliro lyembadde nsaba mwami Kyagulanyi okitegeera bwe yalemeddwa okurespondinga nasazeewo nteekinga step eddako nga yensoso bagamba kati wano etugenda ozimba kaye mulabawo ate timulowooza nsaaga naye nga ndi siriyasi oba olumu tusekamu naye ngaensonga ebaaki eba siriyasi kati lyerino tugenda kazimba na akalwaliro kali very simple tugenda kateekano kali very simple naye nga kali neat nga kalungi nnyo abakyala okuzaala solonga zolina ndagamuntu yo nga oli mutuuze e Busaabala kugenda kuba kwa bwereere be Busaabala bokka wano kitundu kya Busaabala kyeni mukukolera okitegeera bwe naatuuka okwagala okudda ewalala era nabo ndisalawo kyembakoledde oba lina abasomero oba kinaabaki naye sofa tuli ku kyalo kwengenda okuwangaalira okumala emyaka egiwerako bwe naatuuka okudda ewaffe mu kyalo era ndiddayo nayo ndimandinge solonga zintuuse okuddayo ne kati ndi Kampala ndi Busaabala wano wengenda owangaalira otegeera so lyerino ettaka kwe tugenda otandika okuzimba medical center gyembadde nsaba yamaani twebuuza gwe ebibuzo bingi omukulu wakita omutuukira mu buntu n'omugamba se ombadde nnyina ekirowoozo kyange ŋŋanze kuba ettaka lirye yaligula emyaka mingi mabiri namutuukirira nembalisa ebibuzo tugenda biddamu mpolampola salo nayogere n'oli ayogere n'ayogere katujje ku tayimu y'ebibuuzo katusuke mbalambuza ettaka mbankoze bubi otukoze bubi zigenda abeerako mbu mu ensonga etalina makulu sigiwa makulu zonna zirina amakulu otegeera lino ddwaliro liyamba buli omu teruliiko mbu lya nuupu simaali NRM simaali ya DP simaali FDC simaali bikoze bitya ddwaliro ly'abantu okitegeera kataka katini naye ngenda kerekereza tukazimbeko eddwaliro ng'omukulu bwe yeerowooza bw'anaabeera asazeewo mbu eri tayagalayo mizannyo kuteekawo ddwaliro ayagalayo kuwugirayo nakulirayo byennyanja nakyo tujja ku respecting egundi ye ensalawo ye bw'ettaka lirye ne nadde ndowooza engeri gy'alumirirwa Abannayuganda engeri gy'agamba mbu abaagala nnyo asobola okukola ki okutuwaako ka 10 ku 10 oba kwa 5 ku 5 otera netuzimbako eddwaliro teyeetaaga ddene kuba eddene liri eri kiruddu naye wano basobola otutuukirawo nga batuukirawo oba bwa accident bwa booda nga tusooka tumunyiganyigamu empiseemu 2-3 kitegeera nga tumwongerayo ekiwa ekyeru yamaani
Tenjengera okukola parking era kuva mu godown. Tugenda zimba wansi nga parking eri wansi. Engeri akataka gye kali akatini kini. Era omuntu wajjawo gundi nga kkirireyo wansi parking ejja kubeera waawo. Yamaani. Katugenda kudda ku bibuuzo byammwe. Ettaka lye lino tugenda ozimba Busaabala Medical Center. Ettaka lyange ttini. Kutegeera nze alina akatini sazeewo nkejjeko. Kutegeera tukazimbeko eddwaliro. Sobola okubeera nga tulina kye tugasiza community. Teka tuve mu bino simanga abayimbi tebazimba abalya kiruddu. Leero kale katulye Busaabala Medical Center. Kyejo. Ekyo. Ettaka lyo obadde ogenda ozimba mu nnyumba z'abapangisa. Katolo bw'obadde osaba yalireke abiveeko eby'eddwaliro. Eddwaliro teribalimu. Kubanga bulamba njagala ddwaliro wano naye mulimu clinics ezirimu. Mulimu n'ekiruddu gyali eri. Tegeera. So amalwaliro gaba amangi nakyo kirungi. Ensonga lwaki n'essomero sirimu, wabeerayo Buddo, wabeerayo Kasana, wabeerayo di Kampala, tegeera. So sigambye mbu ettaka tulivuddeko. Bw'enzimba wano ettwali ettini kati wali ate wali ettaka eddene nawo ne tuzimbawo. Ndowooza kiba kiyamba community. Badde balowooza Opondoose. Azin. Nti wekivuddeko obadde olekeddeawo bali presentinga. Eno ensonga engeri gyetali mu nsonga yange ng'omuntu kiba kizibu kyagivaako. Nze kati ndi ddoboozi lya mutuuze w'Obusaabala. Okitegeera so basabira eddwaliro. Ngenda basabira ebintu bingi munnange. Ngenda sabayo ka center ka community center k'abavubuka nga waliwo zi basketball waliwo emipiira abana bazigizannyira nga basobola okuvugirawo skate okitegeera. Ngenda saba ebintu bingi. So that emyaka emirala 2 kuva kati Busaabala ijja kuba ate ng'eri ku mutindo ate mulala nnyo. Ebintu by'oyingiridde tusuubire nti naawe oyagala kwesimbawo. Sigenda kwesimbawo wantu wonna. Siri politician, sina ludda. Nze siri wa Nuupu, nze siri w'NRM. Sibirina sibitegeera n'ebitabo byange bitini. Tegeera naye njogera endowooza y'omuntu yenna. Kye yandirowoozezza. Tegeera ekigasa eggwanga. Ku eddwaliro teririiko mbulyange. Bunze agenda okubeera wano bikoze bitya sima abantu. Empisa bakuba nze nzekka. Buli omu ligenda muyamba awone. Okitegeera. Yamaani. Ekibuzo ani asooka? Nze. Okay. Kale kansooke. Okay, Marvin. Marvin okuva Galaxy TV. Wakola ka video ng'otuteeyo obusawo bwa seminti n'omusenyu. Twagezaako okwogera wagamba nti abalala batandikiraawo. Naye tugezaako okwogerako n'abayimbi banno naye ng'ensonga bagyesamba bwesambi. Of course basobola ogyesamba. Kuba oyinza osanga oli tabeera kuno ye nga tekimukwatako naye we kinaatuuka ewuwe obanga alina omukyala ayagala zzaala kuba balina abakyala abayimbi. Nekikuba muganda oba sisitawo oba ani oba mwanawo bw'ojja omanya omugaso gw'eddwaliro ku kitundu oba eddwaliro eritali limu nga mangi ku kitundu. Okitegeera ye mwennyini Bobi Wine yagamba alina olibali yagamba n'agamba otankula olunalu nga bwesize mikwano gyo bankusaasidde. Kati nze kyendiko engeri gye ndi ku mazima ne bwenyimirira bw'omu kitegeera. So sijja faayo ani ajja okugoberera koozi eno sijja faayo ani agenda ogiwakanya ensonga eri emu twagala ddwaliro. Okay, Growner. Wampita Growner akola ne Makula nkosa ne Growner Media. Abadde bagamba nti Gravity topondo katozikiza. Bo ogenda baddamu ota kubanga tulaba ettaka oliwaddeyo nga tebagala omukulu abeeko kyakola. Si kupondo kuba kuzikiza. Nga bwe ngambye amalwaliro naye tabalimu. Era ettaka tukyalyagala eri ku beach. Kale bw'anaazimba n'eddwaliro tulaba nga limala eri tujazimba essomero. Otegeera. Wali eddaka likyali wano n'omukulu oyo talina eryo lyokka. Neeno waggulu oba otunja geeti ye naye wuwe. Waliwo wano waggulu ewali eringa parking. Eri awo waliwo omuddoddo tegeera naawe wa mukulu Bobi Wine. So naawe tusozimbawo ekintu ekirala. Tegeera nze wano tunalizimba ne liggwa bulungi nembayita ntuliggulawo mu butongole ne tulaba nga buli kimu weekiri wali tujazimbawo essomero kuba abantu ettaka ndyagala nnyo nenze nenaafuna akange nja kukabawa nekinaaba kirala ebintu ebitwetaaga mu community bingi. Tegeera si ddwaliro lyokka weewawo tutandikidde ku ddwaliro. So ettaka eryo tukyalyagalira ddala. Ensonga eyo tulina ogibeerako. Ensonga erimu amakulu tugiwa amakulu kati erimu amakulu
tukyaliagala. Muntu yalibadde yeebuuza nti lwaki mu bayimbi bonna abali mu lijja Mwami Kyagulanyi abalina ku ssente wasazeewo kugamba oyo abamu bangi abali mu lijja naye nze nasazeewo saa Mwami Kyagulanyi nga bwali omukulembeze okitegeera kuba ye mukulembeze abalala si bakulembeze okitegeera ate abalala tebavangayo ne bagamba tulimirira eggwanga kati njagala ono munnange nga bwe tulwanirira Abannayuganda okitegeera ate mukulu Kyagulanyi muntu omu eyavaayo ko n'agamba omanyi n'eddoboozi ddene gayo oyo ffenna atusinga amaanyi kabenze nokozi gye ndikaba kubanga yagiriko eddwaliro lyandibadde lyaggwa oba lyandibadde liwedde tudde mu byaddala tuve mu bino ebyamawulire omusajja bw'ayogera ekigambo oyo n'agamba tuzimbe eddwaliro n'ava ku disitulikiti yo n'aga tugende ku ndala nga yayogera Kyagulanyi n'eddoboozi n'avayo n'akyogera eddwaliro lyandibadde lyawedde dda kuba bantu bamukkiririzaamu nnyo yensonga lwaki bwe namusabye ettaka n'abayombye badde bangi nnyo lwaki osaba pulezidenti waffe naye nze ndowooza Bobi Wine nga bw'asobola okugamba abantu titugende tusimba ebitooke mu kkubo ensi yonna neggwayo okusimba ebitooke omanyi waavaayo n'agamba tugende tuzibeyo ekinnya ne tuteeka mu ttaka omanyi oyinza osanga ebintu ezimu nga ebinnya bitiri kuba alina amaanyi mangi bw'akyogera wano e Kampala naga ngenze embaala ebinnya by'embaali tulina biziba kuba n'agamba tuzimbe kino embaalo basomero ng'abantu abaali bazimba private hospitals ye ayinza n'obutakwata mu nsawo ye kwatu bamukkiririzaamu era bamwagala nnyo so kati nagambye oyo alina eddoboozi yamaani ono kalo yabuuza ekibuuzo neebuuzo bibiri ekisooka constitution ya Uganda egamba woba ogenda zimba ekintu kyonna nga kiri public olina ssaba lokusanga osabye gavumenti Stabwa yasaba private yasaba ane kino private era ligenda kuba private sirya gavumenti otega mulimu ebintu gavumenti byesobola okugaana gavumenti esobola okugaana main road ogikola ne gavumenti esobola kugaana kkubo lyambuka wodikola okitegeera kati so munnange ebya constitution ebyo na byonna eba diversion gyagala oleeta ekintu ekikulu kiri twagala ddwaliro anti since kiba private kitegeeza president wa Bobi Wine president w'abantu abamu ye ayinza okugamba ye nga ye Bobi Wine since ogambe kiri private ye takyagala ati waba takyagala ensonga lwaki tuli wano ensonga lwaki mbalese ku ttaka lino okitegeera kuba tanna respondinga lindako omukyalo ono mulaba mwagala nnyo munnange naye ze nkwagala nnyo kalo ensonga lwaki kati engeri gy'atarespondize kubalaga tali interested okitegeera ensonga lwaki nze nkutta akanga akatini kano ngezeeko kitandika ye bw'anaaba asobodde kale waba ettaka litumye anandeeterayo mutayimbwa neeguba gumu otegeera era njagwaniriza era kyova Alex yatugambye bwe bintu byewaleese bizimba ttooyi ne ttooyi nazo tugenda zizimba kali nkulayirira tugenda zimba buli kintu ekyetaagisa community okubeera okay olaba mu bizinga waliyo abantu boonoona mu mazzi ne boonoonawa oba otambuddeko ku bizinga era abachairman b'oku bizinga aliwo beesondasonda ne bazimba toilet naye naawe ngenda tutuukawo ku toilet nino zizimba infact kwanza nyimbira mu bizinga n'otuukayo olubuto ne lukwecangu nga tulinawo dda otegeera kati ne ku gundi awo nja tutuukawo nazo tugenda zizimba toyi ezo okusinziira ku mwami Edison yegamba mbu wakoze stanti bakwogereko kiyitewo bakwogeddeko kimala era nandibadde sikiriiko right now nandibadde siwaddeyo ttaka lyange singa stanti ate nga ngenda dizimba ekyo nkubuulidde go ge mazima ga Katonda omujjanjabiramu omuntu olowooza bagenda tandikira ku ssente mmeka mu ddwaliro kisinzira era ekirwadde ekikuluma naye nga bwe nagambye abakyala babusa g'oveeyo n'ofuna olubuto lwo oba lwani alukuleetedde oli wa ddembe okujja wano ne bakukolako ekyo kyongera kwewaayo amazima ga Katonda temulowooza mu ndi mu mawulire siri mu mawulire amawulire manyi okugakola embanja alagakola yamani Sanchez musingi gutandika ddi nga bwe okufuna ettaka era tugenda lowooza ddi lwe tutandika omusingi nga bwe nsobodde obbayita ne mbalaga ettaka era ngenda bayita ku tayimu y'omusingi tulabe nga tukitandika. Ekibuuzo kyange ekyokubiri abantu eno si pressure because abantu abasinga adde bagamba nti oyina ennyumba oyina amataka ewalala lwaki tobeera example than okusaba Bobi Wine eno si pressure nti anti ensonga lwaki nzize wano otegeera ate mu president wammwe saamugamba mbu azimbe eddwaliro namugamba contributinge ku ddwaliro tegeera namusaba ttaka nze nendeeta seminti kitegeeza ki
kyaffe ffenna kuba liyamba ffe ffenna. Gravity nze bampita Fred nkola ne Moon TV. Ekyokubiri kati semiti waffe tugenda mujjayo eri gwe twatandikirako. Obuuza ekibuuzo ekirungi ennyo. Tegeera bwe ntandika n'omusingi mugenda kulaba kkala zange entuufu nga njagala sementi wange n'omusingi wakati ngenda kujjawa ssente bwe gunaasu maama bw'obuuza ekibuuzo ekyo nkwagala nnyo tokankana kwata bulungi mulabi abantu ga lwaki batugamba nti n'olidde ate owalidde ssente osobola okuba Bobi Wine? kuno tekuli kuba yensonga lwaki nagenze ne wa President Museveni naye ne mugamba contributing bwe mbandidde era ekijja nga kyakulya sente ne zijja nazo ngenda zitwala kuba nina kintu kyendikola ekyetaaga ssente nkuyanja ne teri kye naalidde siyina muntu gwe njagala kuba era sibagambe mbu temumulonda abagala omulonda mumulonde n'abagala okulonda President Museveni bamulonde siriiko ludda. Ekirala ogenda ku buli district ng'osaba ssente z'okuzimba eddwaliro. Ngenda sooka ngende buli wepangaalira bwe naava wano jagendako ne waffe mu kyalo otegeera kati so sijja genda ate nsabira abalala nga ne wano wengenda okubeera tetulina kye tulina. Nze Arthur Nkooye TV twakola mu kavidiyo ng'ogenze ewa Bobi Wine otute semiti n'omusenyu n'oyingira mu property y'omusajja nga takwadde lukisa singa abeeyo ku makya n'agenda ku poliisi n'akuloopa n'agamba nti bakunoonya wasalimbira mu poloti ye nga takwadde lukisa oyinza kuzzaako ki? Bw'oba ggwe nga guwa poliisi ne bakuleetera omusango bwe gutyo okolaki? Era bakunywa ne bakolaki? Nekutwala mu mbuga z'amateeka. Kiri ekifo kikolamu ki bakoleramu ki? Kyakucakaliramu. Kyalukale ekyo kyolukale kitegeeza ki? Buli muntu akkirizibwa okukola ki? Nego wagera tugenze kucakala watwala bintu omufoosinga mbu aweeyo ettaka lye bazimbeko eddwaliro obuki ye sikyayagala ng'omuntu baba takyagala ensoga lwaki tuli wano. Ekibuuzo ekyokubiri Gravity gwe muntu y'omu ogenda wa Bobi Wine enkya tukola oliwa President Museveni oliddawo standard opuleyinga eno opuleyinga otuufa wawuugwa oyagala gwewa nkufaananirya wa kale gwe mukulaba okuko kino kyendiko kitegeeza ki omulamu kozi gyendiko mbi mbi saidi y'abantu olaba bali President Museveni alina obusobozi obugenda mu liisi n'ejjanjaba Bobi Wine alina obusobozi obugenda mu liisi n'ejjanjaba ekintu kyendi mu kulwanira kuba munkwata bubi ekintu kyennwanira kya muntu wa wansi yensoga lwaki bonna abantu bana aba social media basasula ssente okuyomba bonna bali behind this bali mabega wa kintu kino okitegeera so kati kino ekintu ky'abantu tekiriiko ludda yamaani okuba watandika kozi yenu birungi ki byofunyemu nga gwe Gravity omuntu sinafuna kirungi kuba eddwaliro terinayimirirawo bwe linaayimirirawo nja kuba nfunye ekirungi gyogiteya nti bagamba ki naddala ku social media abantu bagamba ki bagala ddwaliro omulamu gwa ddwaliro ekigambo kiba twagala ddwaliro teka kati bagala baŋŋambye buki kimu ekisembayo buuza omulala ogenda kuwayo sinawaayo ddwaliro owadde ettaka bazimbeko eddwaliro naye tetulabyewo akakiiko n'omuba wa kyalo abakakiiko wano chairman mbamanyi muli bannamawulire gwe mulimu gwamu busa ogenda ne mumunoonya ne mugamba wali wa Gravity wani tegeera eddwaliro mulyagala ku kyalo tegeera ogwo mulimu gwammwe namwe mbawadde omuwaaka lwaki gonna amawulire mubeerawo ne munoonya amawulire kandi mbadde n'ekiddako enkya tegeera mujja nnoonya abakakiiko mubanoonye mbawe Gravity agala ddwaliro wano kitegeera. Okay, enkolagana yo omuntu ayinza okwebuuza ne Bobi Wine eyimiridde etyo olunaku olwaleero eri solid nga liri ddoboozi ly'abantu Bobi Wine nange ndi ddoboozi lya mutuuze kati kyemanya ekintu kyendiko kituufu naye mwennyini kyalwanirira ebbanga lyonna eddwaliro mulirira ekiruddu kino enguudo nange kyendiko sinava ku mulamwa gwe tutambulira wamu ng'abooluganda bapolitician good. Naye ekibuuzo kimu nze nga nze otambula nnyo ne Prime Minister lwaki ye tovangayo ko n'omugamba nti twagala eddwaliro e Busabala ate nga y'omu ku bayimbika ebinene genda kuba lya luseke kusondera kyoka nabuka Prime Minister ningende wa Museveni uwandabe wa Museveni
That means asoka prime. Sasa kuna wa prime minister asoka mba chairman yero sibu nenjanga nyambuka. Au naitira obuyitizi. Ewo mukulu Kyagulanyi. Kwa na yemu gundi. No. Tabano. Kalimanya nageno tuke wa president Museveni. Ngeyo nampise yiseyo. Era nabo Mungu aliba nyambi. Niba contributing njasanyu. Kera ndivayo nkibagambe. The prime minister yanyambye bwati yalese kino. Nezina abasente enkalu ndizibagamba era nzibanjulire mu lujjodde. Bagambe president Museveni wa prime minister wa Bobi Wine. Ne Bobi Wine munyini nyina so kumpa ekintu mu CPO. Bwana akireetera nja kibanjulira. Kibateye ku table mbagaye baganda bange. Bobi Wine yakiriza kino. President yampadde bwati gundi yakoze bwati nja bibanjulira. Waliwo yagambye mbu abantu abasinga bakuwagira lwa music. Mbongo okola bino ebintu byonna bayita stand. Lwaki tofulumya ennyimba? Ennyimba sizirina. Enyimba nyingi nze music. Batege enyimba weeri mpaka kuulya buweeruli. Endongo weeri. Ate tugenda beera ku ndongo yokka munnange. Okitegeera so tulina n'okuba ne ku birala ebiyamba community. Ekyange ekisembayo Gravity otandise okukola ebintu bino. Omuntu yebuuze nti oli kubanga planningira retirement yo olwaleero because eddwaliro sijja ku retiring ajja kufa bufu. Time bwe libe etuuse. Kwa sigenda poa. Toloza mwenda kera kumacha ntuulaawo nga sina kyenkola. Ne bwe naava mu bidongo njafuna ekira kyenjo okukola. Okitegeera. Omuntu agamba tuli ku payroll ya government amukyamu. Abamukyamu emirundi gyonna. Jonna kuba tebanda bankona government. Omukulu Gravity. Ensonga gy'otandise eno y'abantu era y'abatuuze. Singa abatuuze lumu beekuŋŋaanya ne bajjeewo ne bagamba okusinziira ku ddwaliro tugambye ogenda kuzzaako masomero ne bagamba weesimbewo bakiikirire. Ekyo sigenda kikola. Ekyo kyo tekiriimu mu puroguramu zange. Sibiriimu ebyo ebyokwesimbawo kwebitabo byange tebinzikiriza na kwesimbawo. It's a private hospital. Naye ate olaga nti olisonda busonzi. Oli ku luseke. Lisigadde liryo lyabwa nannyini oba ly'abantu. Ly'abantu, eddwaliro ly'abantu. Ensonga kindi sonzi. Buli mwagenda teekako omukono. Gravity engeri gy'otaakera ku makya n'ogamba nti kampeeyi eddwaliro. Naye obadde tobuuzizza wadde osiriikiridde. Obadde nkulinda. Kampeeyi ettaka lino bazimbe. N'ogamba ettaka lyange naliwayo sigenderedde munsonyiwe. Tukisoboke kutuuka nze munayinza ondaba bw'onoonyereza ku Gravity omutujju omutuufu aba wa kigambo kye talimba tawaana teyeekwekereza. That means nekino nkikoze nkijje ku mutima. Yensonga lwaki ntutte time okirowooza. Okitegeera sikedde sinali badde nkitandikirawo luli. Okitegeera batandikira oyomba winanditandikire mu akalimba wadde. Okitegeera naye ntutte time. Tega n'ekirowooza n'endaba kiyamba. Tega kubangezeza wantu si wanene nnyo. Okitegeera twetaaga eddwaliro nga linga kuwaneeka. Tegeera wano nga mbabuulidde 10 ku 6. Tegeera kantu katini. Tegeera so nkawaddeyo mulo yange. Baneiba bo bakimanyiko bali okukena okuzimba wane eddwaliro. Baneiba bo kale ate be basinga odyagala. Tenga inagambye fa abamu twesobola. Tegeera so okwetika n'engendo oba Dubai ne banjanjabireeyo. Nate mulimu muna abantu baffe tegeera. Oli omukyala agala ozaala nga talina busobozi bugenda mpaka kirumu. Nali ngenda dimuterawo wano. Gravity, lwaki campaign wagirese busabalala waliyo other areas n'abaletaga. Is it because obeere eno oba? Owezeemu gwe mwennyini. Gravity, etsembayo ettaka lirimanya gwe. Ebyo Mungu yamanyi abaana mayina bo beesiruwaza. Tegeera osijja kunnyonnyolawo nnyo. Tegeera olutalo nga mululwana mpola mpola. Nja kuba siriiwo kutenzaala baana simanyi mitima gyabwe. Oba olina enteekateeka ezikyusa ettaka oliteeke mu community. Community ekibeera kitya? Libeere lya community libeera. Okimanyi n'akasaawe kasaawe k'omupiira kabaako nnyiniko era nga agamba tokakwatako. Otegeera ne bwoba nnyini lyo nga gubyo. Okitegeera so byebyo naye nga tuli ready okuzimba eddwaliro. Gwe kiki omusaba kuba gwe wadde ettaka wano olwaleero kiki omusaba kyoyagala akuli contribution y'omuntu. Sigenda kugerera muntu. Wamugerera ye omusaba kumi ku kumi. Anti nali nsabye naye nagambako eka engamba 10 otegeera sigenda mugerera kyonna kyanaaba asobodde ngeri agaanidde ddala. Tegakwata nagaana tannayogera.
Kitegeera. Mito officially omugambi nti ettaka walifu bwine ettaka lya ulisangiza. Enzo kutamanya yeno. Bobi Wine akwidde kuno bebasooka kuno abantu bagira. Just by the way, akunga abantu in fact. Oyogedde ekituufu akunga abantu eddoboozi eddene nnyo. Bobi Wine ayogera ne mu America bavaayo. Tegava kufa aboogera ne kikoma wano. So kati bw'aba asobodde okunnyamba omukulu Kyagulanyi n'ankungira ku bantu. Ne tujja ne tusitula property. Egenda kubeera kalina egenda kubeera. Waaye. Ekibuuzo kyange kiri nti abantu abavuddeyo ne bateeka famire yo mu bintu bino. Oyinza baavubaka ki? Era olaba kya bugunjufu okuteeka famire mu bintu bino. Buli muntu waddembe okuba n'endowooza ye. Tegera n'obusungu bwe n'entegeera ye na buli kimu. Teri gwe nnyinza kunyega gaana muntu kwogera kintu kyayagala kyonna. Okitegeera? Kati abo bwe batyo. Era obalekala yaabo manyi nga ng'olina abantu b'ovuga ekintu oba tonnakituusa tebamanya mugaso gwakyo ne bwe kinaatuuka tayimu ng'etuuse bajja baayo bennyini beekuba emitima bagambe waagwani tegeera so abo si balinaako obuzibu tuli ku missioni twagala ddwaliro saagala nnyo diversion bungi nnyo mbulaba naye obutibuutibu naye mbu bakuwa akasente gwakola diversion bakuwayo olukaaga awo olw'okubuzaabuza bwoti gavumenti yakwokyayo annaye mungu nanyamba nendufuna sana kubeera wano baku biiki nga eating money naye sinafuna sente ya muntu yenna kino kikunze twa gavumenti okuwa olukaaga n'ojja ozimbe kataka bwe kati ogezako obuzaabuza sente awo ogezako okukola accountability eyaki mpola mpola kyo abantu abali mu gavumenti basiru bo balaba nga wali wasa olukaaga Onayenda katugula nkuttaka katolinza gitegeera. Wantu bayinza kuba wase milioni lukaaga. Ine basa gye twakulaba nayo. Yali basa milioni 3. Zali 3. Era omuntu avaayo. Bakuwa sente n'owunga naye obulya byotategeera ko olunaku wa tebitegeerekeka. Mbuwe bagamba. Bino tebitegeerekeka. Wali erino gamba. Bino tebitegeerekeka eby'eddwaliro. Tumaliriza. Ate tunaaba kumala anyway, kyekyo lino eddwaliro. Ate nga tuli serious mu ddyo. Okitegeera. Ndi serious ala mu lowooza enzannya.